Munna. Makya gano. Halo? Eh? Tewali, ogamba otya? Ebyaki? Bakoze bayo? Wa. Nsonga ki? Wangi? Eh, kino kino nkimanyi kinansubuka. Ayayayayayayay. Ha, obaddewo? Eh, bw'owulidde. Kale, kale webale kukuŋŋamba mawuli malungi ago. Eh, kale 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 kale. Ŋŋambyeko ani, ŋŋambyeko ani? Ah. Eh? Simu lwaki nneemenya? N'omugamba takuwuliriza kiki ennyo. Simanyi obadde ojja wange. Kolayo ki? Anti nkulaba oyambadde. Ah, biveeko ebyo. Kiwedde. Neibawo. Ah, ni Kigozi. Hey. Abadde ki? Bamusibye. Nga akoze ki? Bakazi. Nudde banga mbulira Kigozi. Naye nga Kigozi tampuliriza. Mbadde ku dduuka lyange nakagulawo bwe nti. Dduuka lyo? Eh, eh, manya tulina edduuka lye babadde bakagulawo bwe bati. Tuli wabweru ne Kigozi. Ebitongole ne biyiika bisirabanga nako. Ne bakwata Kigozi ne bamuteekako empingu ku bigere, mikono ne mu bulago. Kigozi. Eh, bwe ngezezaako Nga nga gwe olaba. We, shh. Mbaddewo n'amaaso gange aga bamwezze na mikono. Lwanye n'abasajja, ne nwana n'abasajja, muleke Kigozi, muleke Kigozi nga wa. Namugamba ave ku kikazi yagaana. Alina ekikazi yeesibako awo ku akeedi. Senfuma sagamba senfuma. Era nina gwe mbuuziza n'angamba, ekitono ennyo. Balina musiba emyaka 21 n'ekimugwana. Olabye ensi? Ngirabye. Senfuma, olabye ensi? Nonyonyola omuntu. Kigozi. Omazeewo bbanga. Omukwano ogutali mutuufu gulinga kisiikirize nti kibeera naawe mu kaseera ak'ekitangaala naye ate kikwabulira mu kaseera ak'ekizikiza. Si buli akusekera nti munno. Abantu beefuula ate bakyuka akaseera konna. Emirundi mingi omukwano ogwa ddala tugutegeerera ku mbeera eza ddala oba mu kaseera k'akazigizigi. N'olwekyo tubeere beegendereza nnyo. Mukwano gwo owa ddala aba n'engeri gy'akuyambamu singa abaawo obuzibu bwonna obw'engeri yonna, so si kwekwasa oba nakusalira musango. Okwagala tteeka, naye okulonda mukwano gwo kuba kusalawo kwo. Manya nti omukwano omutuufu gubanga mmunyeenye, nti tezirabikalabika naye ate zibaawo okukumulisiza buli wodda. Kale ggwe munnange awo we nkubuuliza ekibuuzo, ani mukwano gwo? Manyi nti onyumiddwa nnyo vidiyo yaffe eno. Awo nno we nkugambira ogisharinge, ate era teweerabira kusubscribinga. Jjukira nti tetunyumirwa bunyumirwa wabula tuba tukyusa bulamu bw'abantu abayita mu mbeera efaanaganako bw'eti.